Moto kalukulura na namba UAT Luenda kumina mnana emu yeremele domgoba wayo Okukaka na getomede box board namba UBP Chikumi nsanfu mukaga J Neto yota TX namba UBP Lusanfu kumikenga ngazino luzi isemu ne ingile chizimbe Omubada maduka gaspeya ilanga ababademu Lugabaya batasiza Nabisere Maria omu kubasimatusa Akabenje kano ategeza nti abadde nga motoka eyingira kizimbe mwabadde n'abaana be era nga Katonda yabawonyeza ndi mumbeera mbeera tukyali mu kutya okw'amaanyi ennyo kuba n'abaana bakyakankana ekiwugwa kikyabalimu bakyakankana naffe tukyakankana kubanga kibaddewo tubadde tetukiraba Akabenje bavudde ku motoka eyo era keina oba engeri gyekanya okusibamu Abalala basimatusa Akabenje kano balunyumyanga lutabalo era nga n'abamu ebyabwe bakyala kimpadde bagukozeseza ng'omukisa ne babinyagulula abeerabiddeko n'agaabwe nga Akabenje kano kagwawo bagamba nti motoka lukulula neno ye yeganye okusiba nga kye kivuddeko akabasanga waliwo n'abalumiriza nti motoka eno ebadde mu mbeera mbi bapangisa baffe bafunye obuvune Ompangisa omu afunye obuzibu sente ze zibuze zabadde ayina mu nankani mu bizinensi ye tusaba batuliyirire era tusaba gavumenti etukwatireko ebintu byange ebisinga babibye mbadde nsaba abantu banyambe nyambe bange ekintu kya byonna Allah atugeredde bulungi nnyo tewali afudde ekintu kye ndabyeko eno tuleera evudde eri ng'edda Kampala Nesanga eri eri wali tuleera n'egiryako katono nesanga emmotoka endala ebaddewo ebaddedde eri ku eri eya bulaka era eri wali waggulu wabula wabaddewo epaakinze era yo egiriddeko katono n'ekola ki n'egwa yeewonyezza abantu abadde bagao okufa mu kizimbe kye Haji Yusuf Matova atemera mu gy'obukulu 87 nga nannyini kizimbe ekitomeddwa mmotoka alinnya enkandago nga yagala kampuni lukula neno gyekolera bamuliyirire olw'okwonoona ekizimbe kye kuba kyabadde asibiddeko olukoba nyumba yange eyonoonese ya bisenge bukaaga nsaba bannannyini mmotoka ekyo kikoze Akabenje bajje bandiyirire oba bajjewo enyumba yange n'ebyonoonese byonna kubanga bamaze okugigonza yonna egonze mu maaso wonna ebisenge biguguma bunyuguyu tebikyali bugumu nga bwe bibadde Obufu bwe bumu poliisi ebidduka mu kibuga Masaka esibye ekola ebikwekweto ku bagoba boda boda okulondebamu abo abatalina bisaanyizo nga twolekera ebiseera by'ennaku enkulu abagoba boda boda ab'enjawulo bwe twogeddeko nabo basaba ebbeeyi ya pamiti za pikipiki zikendezebweko kuba za buseere ngaffe abatuuze ne bagamba mulina okufuna pamiti oba helementi kusinziira ku standard gye tuyina kati omusajja nkoze nusu bitaano musawo buza omuntu mukuzize wali nusu bitaano kati nze pamiti ngenda gigula ki nkukwatira elementi n'omukwatira butusi n'omukwatira omusolo gw'oku pikipiki eyo profayiro y'ebintu ebisobola kuggwayo gavumenti yandikoze enteekateeka abo ne basobola okufuna pamiti zibagamba nti abantu bazina batalina bisaanyizo mu kibanja mpola kituufu ko okuzikwata bazikuae baalinyonyodde ng'abantu ne babanyinyola nti olunaku ne bweruti oba mwetereze mukole kino ne bwekiti fano ku Delta TV tubakubiriza okubeera n'empisa z'oku nguudo n'okugoberera amateeka gaakwo okusobola okutaasa obulamu